Tennis jukira tugenda kujja mu siko onako olwenkya nga tutunka ne timu yegwanga ya South Africa. Naye amawulire agava South Africa awo galaga nti avuka bali bulungi ddala, era mbadde ndaba okusinziira ku mutendesi Joseph Paulo Puti ategeezezza nti balinze essaawa yokkayokka okulaba nga tufuna waakiri obubonero ku ttiimu y'eggwanga erya South Africa. Era omutendesi atugumizza nti ekibi ennyo kye tuyinza okufuna e South Africa ejja kubeera wiini. Kiba kitegeeza budda Uganda mugisuubira okuwangula okusinziira ku bigabo by'omutendesi, kuba baga nti ekibi ennyo ejja kubeera wiini, ate waliwo ekirungi ekisinga wiini mu mupiira naye tekiriiyo. Ndowooza ekiyinza okuba ekyalisinzeeko kwe kuwangula nga tumukubye ne ggoolo nnyingi. Naye avuuka abolengera ku butimba egaggadde, ekisinza okunsanyusa be basambi abasatu abasobodde okwegatta mu nkambi. Awo nno w'olengera jjuuzi era nga bali mu kweteekateeka South Africa awo wennyini bali mu kubanga beeteekateeka. Naye nga okusinziira ku mbeera nga bagira maaso okubanga etambula, ndabyeko abasambi amaze okubanga ate bayingira enkambi ya muvubuka amanyiddwa nga Mohamed Shaban ajjukira abali tannajja naye amaze okubanga yeegatta ku nkambi. Dennis Omed naye atuuse ne Judith Ssemugabi, bonna bonsatula abo tubeetaaga. In fact nze mbadde mpulira n'ennaku ne nga nti abasajja nga tebatuuka, kubanga Judith Ssemugabi tukimanyi kyasobola okukola ku mupiira. Dennis Omed mwamulabye nga naye ateekawo embeera ku kitala wali newankubadde yagize. Kakati n'ono omuvubuka Mohamed Shaban ye top scorer wa liigi, mwamulaba kampeyini ewedde, ate era n'eggoolo gye twateeba juuzi, ggoolo yaffe gye twafuna mu mpaka ziye za AFCON, in fact win gye twafuna mu mpaka ziye za FIFA World Cup qualifiers enamboola awo, era Shaban yava nakatebe najja n'atukubira abasajja omuwuula. Kakati awo ndowooza nnyo nti ekyamazima ekyokuba nti musajja mukulu oyo amaze okuba ng'ayingira mu nkambi ago mawulire malungi ddala. Era kati abasambi abali mu nkambi bonna bonna ba goalkeepers, kuliko Ismail Watenga oyo nakwatira South Africa kye kirungi awo ategeerawo nnyo, Nafiani Alionzi oyo akwatira mu ggwanga lya Ethiopia, Charles Lukwago naye omupiira akukwatira mu ggwanga lya South Africa, ttiimu gye bayita Venda FC wakwatira omupiira naye waali. Ba defenders Elvis Bomono owa Sentimen naye waali, James Begesa, Isaac Muleme, then Abdulaziz Kayondo, yogera ku Joseph Ochaya, abasambi nga Bevis Mugabi, ndabyekono Erio Kaparadosi naye waali, yogera ku Arnold Odong omuvuka wa Villa naye mu timu mwali, President Timothy Awanyi naye waali bebaka abali awo. Kakati ba midfielders oba ba midfielders kuliko Khalidia Ucho, Bobos bya Ruhanga, Joro Serunjoji, Ronald Sechiganda, Travis Mutiaba ne Said Mayanja nabo naye waali, oyo nno Mayanja njaku n'esunza omulaba mvuka mulungi wakati awo akola ebintu bingi. Kati abateebi Dennis Omed oyo wakitala mu nkambi mwali, Judith Ssemugabi one muteebi one wakitala era nali agadde singa babiri abo abasoma njagala nnyo South Africa tujinyige. Kakati abalala bali awo kuliko Mohamed Shaban oyo waali, Steven Mukwala abadde alabise bulungi mu kirabu ya Simba wali Tanzania, Calvin Kabuye oyo nno mupya mubadde temumumanyi, Calvin Kabuye omupiira gukubira mu ggwanga lya Sweden naye ku ttiimu kwali muteebi. Kakati abalala bali awo Alan Okero ono Viper naye kwali, yogera ku Roger Smart ttiimu yaffe navuuka si babi newankubadde South Africa si wakuzannya mpira gwa lunaku lwankya njja gugaziya nnyo enkya naye nga yenteekateeka eyo mukwano gwange gye twesunga okuba nga tugenda kuba tugira bako nnyo. Kakati ngenda sooka malo ogendako ewakitunze ggomba naye nga bwe nkomawo tulina ensonga mpitivu ddala ze tugenda osimbako omulaka olw'ensonga nti amawulire mangi agakyali wano mu Uganda lwe nabanga maliriza butereevu tujja agendako emitalo w'amayanja atulabe naddala. Infact ngenda kwongera nnyo ku mipiira gya AFCON egyasambidde olunaku oleggulo eggulo, abasajja bange bafunye amaliri kwabadde kulya kwereere era super single draw yaffe eyeggulo yabadde ttiimu y'eggwanga erya Rwanda amaliri agaggoola emu ku emu, then nabadde ne Kabada super draws ebbiri, kwabaddeko ne Comoros nga naye akola amaliri ag'emu emu, eggulo nabadde ne Kabada ssatu twaziridde. Kakati ezaleero weeziri era gweyagala ofuna emipiira bwe gityo nga weetaaga na buli kyoyagala, njagala maliri, njagala VIP, njagala kutambula.